mukulu Tamale Mirundi amaze okutuuka era nga atuukidde mu style y'amaanyi nnyo ayambadde essuuti ey'amaanyi ennyo bannange mukulu Tamale ennaku zino ani akudizayininga kubanga ennyambala gy'oyambala oyinza n'okugamba nti tewali yali akukutteko wadde okutabaala olaba essuuti eno mugibalage sembera bulungi wano eno essuuti eno gy'olaba oba mu Uganda mweri oba teriimu yajja etya essuuti eno giraba njiraba mwenyinaze bamuyita Maria Kakooza abeera London yagikuweereza ye giriise kennyini nti abantu baleeta amasuuti n'engatto njiraba nayo nswaswa famire yaffe nyambazi ate ne figa yennyini y'abasajja abamuntu atamanyi kwambala yoyo junior mutabani wo tamanyi kwambala ate yambala amasuuti yambala saati zagolira bitu akyali mulenzi muto akyeyagala oyo atamanyi kwambala naye bonna omanyi abaana benna mu gavumenti muno bangi bayitirivu tewali kitongole musiinaamu naye okifunyemu ate bakuba nti babamanyi bakukola obuzibu naye era okifunyemu twali balamu bulungi kubanga emulago eddagala lyaliyo twali basajja baali bagamba ngenda kufa ani yakugamba timuhoozi mumusobola musobola abali ab'omu byalo abambala empale z'emivumba muhoozi akubye abasajja bano naye kankubulye muhoozi akyusiza politikisi wa Uganda ng'oyina amagezi mu mutwe teweebaka tulo embeera gye tulimu teweebaka oyina kubanga omanyi akagero k'Abaganda ke baatugerera omusajja ayina engo n'amalagala n'embuzi Museveni ye situation gy'alimu amuteeringiyo ne Museveni ekigambo kimusobedde ogambye nti Museveni ali mu kagero ke baatugerera ak'omusajja ayina embuzi n'amalagala n'engo asooka kutwala naye ng'ayina kusooka byonna birina okugenda ekitegeeza Museveni must remain here but for how long nabagambye nti muyina dawuni muyiriza mutya mugende musome Yugoslavia nsula sebasa amusinge Uganda turning into Yugoslavia after Tito omusajja Tito yafuga Yugoslavia emyaka 37 bwe yavaako Yugoslavia yataninga into 4 states abantu ne beekutula gye tulaga tuneekutula okuggyako nga waliwo ekikoleddwa nkubuulira kyekiremesezza nti amwe serious man very serious bwe ntuula wansi ani gwe baali bakubye maaka 10 n'alema nabakuba lemba nalabye omusajja eyavudde wa Museveni ng'awandaka linnagisi omanyi bagenze ne balumba ab'emulago kizunza lutwe yagenze nalumba abasajja b'emulago n'abagamba bwemutanzikiriza kusukoolera wano mulago ngenda kubagoba omukazi n'alaba Museveni nabo bavudde bawandaka linnagisi ng'ennagisi ebalaga balemedde kukusokoola abantu baavu nnyo tebayina mbakubidde emyaka 10 kati ne bwembaleka nkugambye kati ne bwembaleka nesiddamu bakuba bamatidde bulungi nakulaga omukwano ogujjudde wampita fala mwalowooza nti ndibye ebibiina bingi naafuna ekirala kanoonye naye mwe siribaddira ejjoogo lyonna ndikubye ndibamalira naye waliwo ebiyitingana nga bagamba mukulu Tamale Mirundi yasaze eddiiro ekuki neyesogga ate sobola gendayo munuupu oba ekibiina kyonna yes politics is what bwe tuba tukufayininga politics wakulya wakugwa mu bintu kyekyokka who gets what and when and why kyekirwanya njagala mumbuli emyaka 10 Museveni tabadde yadde 10 nga nyabo bamukuba amayinja bamukuba amagulu bagamenya kati ndi musiru ekiri ku social media Tamale Mirundi asaze eddiiro yegase ku opposition fe tukira mu mass communication tukira inoculation siyole osooka n'obika ataliyo n'obika n'olikubikira ddala n'osamba akajji n'ogenda yatuma bakuniyamu buni oli kitoli ofuna 1.7 Museveni yankanyuka ku jirikiti Muhoozi n'anzijayo
kati bwajjawo omukozi ndyewa toyina wooli famire yange yonna eggwewo kubanga omukani ku bantu omukajja ku bantu omukajja kunnya kati olwo oba oyina kutunuulira mutabani wo Bobi Wine. I have to think about my future. Ng'obudde bukyali. Yes. Nina emyaka 7 naye nkyali stable lwaki Mirundi yakola kati nze abange ngenda bateekawo 881 abaana bangi olina obbategeka ye Museveni yankanyuganga mubbi wankoko kiro nga omukulu olowooza ndi mwangu nze ndi mwangu ate mwana wattu bw'ogenda ne weesimbawo mu constituency milioni 3 mwezi nkugambye ezo z'omanya nti shuwaddiiro buli mwezi ojja nakoze program munkamulamu ne munkamulamu ne waliwo program ereka abantu milioni 9 milioni 10 eyingidde mu nnaku ezo ani abalina bagirabye abantu milioni 3 politics is numbers bonna bakkiriza jambo banjavuwaze eriki Mirundi ize ndiyokeriya bomu nga mumpadde ki tewali mumpadde ki kubamanye omukaniemonyolemu mbakubye nembamala bonna kati ate bwe mbasonyiwa tebakkiriza nabasonye nembaga kati mbasonye muleke ebintu byange nkole bannumba nebwa embwa n'ogirumba nijeddukidde ku muliraano omulezi nonyomunonyi mbwazijja kujjako puroguramu embakube bakutte kalenzi ggwe genda osokola ekitaawo anti bo bamanyi nti bwe mba sifudde bampa obutwa waliwo omukwano gwange ali mu security yagenze nanga nti abayisirairi bakikola nenfuna abayisirairi mbadde nina kontakiti nabo obutwa babunuunyemu buna ne babumalamu ne bampa life span ya myaka kekanyiriraakababetenta mbakube badduke bukyabania baania bubi emandwa teniebwamu okatera mandwa nti nyinieseza akayo kali bakaliji emandwa kasekutusa mu myaka 9 omusajja avudde wa Museveni ng'aluyimya nga lugero anti bayisa w'emulago basokole omukazi w'emulago n'akubira Museveni esimu bamugambye nti bagenda mugoba Museveni n'ayita omusajja nagasibiri n'amukubira akati yavuddeyo awandagala kano kasooka laba amawulire nga kaleesemu olutwe meiza ne miliki nga okalekeera nkakubye naye nkamalawo naye mbasonyi mukama mulungi nabadde ngenda kubanyambya nabadde abakazi bano ngenda kubanyambya kanyampiso mukama mulungi banyampye mukama mulungi to exonerate myself siyina kibi kye nakola Museveni baali basokola abantu abaana ba Uganda 1500 babatya ebweru kampuni zaani president olina kyewamukola sina kye namukola president yennyini yalina kye yakola I even doubt oba nalweso yali amanyi kyazanya yali takitegeera kano kakizunza lutwe baali bakavunaana okutta abantu ne mulani amanyi nti abantu abagenda mu ICC Museveni abasasulira sente ezange n'abagamba muyite omusajja oyo mumuwe sente ze eriki Mirundi mukube ne mufumula ejogo mu nyuma mukube ne mufumula ejogo mu nyuma mutani wa Mirundi emandwa ogisajja byomukonani kajjako puroguramu mbazijjanga kajjako emu mukube ebigo 9 mu nnyonyi mukube ennyonyi aginiemu kakati bano abasajja beetaaga kuba bukubi era obakubye mbakube ne mbamala kati mbasonyiye webale mbasonyiye era bannayuganda baagala nnyo mbasonyiye mukumiwo bakazi mmwe kizunzalutwe naye sibakkiriza kusokoola obasonyiye naye obaganya okusokoola ne Muhoozi yagaana okusokoola kakati waliwo abantu bampeereza mu message nga baga nti baagala obaanalizingire politics ow'emirembe giri egyasooka egya Amini n'Obote ne politics ow'ennaku zino ow'okulya obuli mu ggwanga Uganda nga bagimalawo nkubuulire y'omu bagikubye bagimazeewo nakugambye nti Obote yakola embaga ya paundi 6,000 embasi ne ziggalawo buli paundi ya Uganda yalimu siringi za Uganda 2 obisaamu mu 60 times 20 yembaga y'Obote gye yakola zaali mmeka 1.2 zaali zimba amasomero ameka extravagance tezze kati no ne bano nga bonoonye nnyo bonna be bamu kugwa mu bintu bano ekibakoze obubi nti banyampira abantu ne banyampa ne basesema Abaganda tukugamba nti twekisiza tunakola ki tunamumma akatabo kano okalaba nakawandika nti government scandals baali bakuba Bigirimana y'omu ku bantu
benali nkoledde n'asiima namuwandikako akatabo kano Bigirimana nga Bigirimana bamukuba mu ofiisi ya prime minister bakozesezza Kazinda ne bamugjayo nadda mu judiciary. Kazinda yajja ewange ekiro ne mugaa Kazinda kankubuulire bagenda kukusiba kola ekintu eki gende wa first lady omwetondere bw'oba tomwetondedde mbabaza kukozesa okubaani first lady ne Bigirimana waliwo n'akakazi akala kaali kagisu ne bakakuba ne bakajjayo naye kati olwaleero era nagenda muzengera kati Kazinda yagenda neyetonda nenjogera ne Kazinda kano kakizinza lukwe kakolagana nayigigi kabba ebizimbe bye kati Kazinda yagenda wa first lady neyetonda tebamuyoola maama wa Kazinda yaziba amaaso taliddamu kulaba mulamu we ate Kazinda ekyamukola obubi nze wange tewali amanyi kyama kyange ndi omukazi mubulire ekyama ayya tokiseyalinga kyamani mukyalawo akulu naye oba akula aliddawa mulimu abantu oba akula aliyita mutaka oba alibula bubuzi kakati omukyala tomubuulira kyama nze sibabuulira kikuttira muli oziira ate ekirungi ekkanisa yange tebagiyingiramu obeereyo wekka nange kati nsiiba ennaku zino nsiiba nange ndi mu kisiibo ennaku ezi nga ndi mu kkanisa ndi kaliba tewaba mufaliso naye byenfuna mu kisiibo kyova olaba Museveni yamuleese talinnyo gwe wakubita abemulako esimu obakange kange no akatambi kaliwa waliwo omusajja gwe bakubira akatambi Museveni amugaa nedda soka ogendeko mutoyo owerongoose obutambi buno naye muzeyi bamutya nnyo paka bwe batyo Museveni bamutya gwala ono bamuyitani yasambuliya erero nze buli bambadde ntuli erero ng'ayogera ndaba Idi Amin I was scared ndabaga nti we have Idi Amin in the making bamututte kakaaba engeri yawaga ekasense gye bamututtemu tebamuwadde na mulimu bagala advisor kakati ono omukazi kakande yalaba wamuteeka Katonda wange erweru omusajja yakuba ekasese n'avaayo ng'agaziye bw'ati azimbye nga Museveni anoonya kaluka ekasese n'alyoka amuwa n'ennyota nga Museveni anoonya kaluka ekasese olamaze okukafuna bali bombi kati ne Mumbere ne banaye Museveni yali mpadde ku ssente amba buulire Mumbere yatuma omuntu ng'ayagala nze ne kalidi nali nsuubuka amaanyi kakali nali wamala tunegotiatinga eddiiru nani ne Museveni nze nali simanyi how connected kali nali wamala yinzi tumuumere bwe nabagamba nenfuna abantu abamuhooza ne baga nti Mumbere wants to talk peace it cannot be teyaliise muggwe bakumanyi nti gwe toli wa mirembe ate bamanyi nti nze abantu bantrustinga okukama ekituufu kubanga toli yanguzi yes ate toyinza kulaba muntu alina miliyoni 10 ne Museveni yali intuition different 10 million abantu munaku 2 nga basasula data ate nga namwe munjozezaamu naffe tuyozaayozaamu mpolampola nammwe ne mufuna tewabangawo omuntu mu Uganda ayina abantu bafaanana nze ku social media Museveni yabafunako mu covid ng'abantu balinda kikyagenda okujjawo atusumulula oba atuggala nga kikyuka mu Uganda kimuli kakati Mumbere bwantumira omuntu yali amujjanjaba sukaali ono omwana wa dokita Senfuka yali amujjanjaba sukaali nanga nti Mumbere wants to talk of peace nga yekka gwe bakkiriza okugenda ewa Mumbere Senfuka nembabuulya ne bawakana kyenva mbaga nti mumpeeyo omuntu omu bamuyita ambasada Katungi Katungi yayambalanga dokita n'agenda ne Senfuka n'abeetinga security n'akomayo n'abaga it true Mirundi byayogedde biki bituufu Mumbere gwayagala Mumbere ayagala kukola ki kubanga bano ba politicians ne Kabaka yabeera nabo bamuteekako etteeka bakola ki there are times when you think nti bwe ndibeera mu kabbuli nga ndi mu bwomu mu maaso ga Allah ngenda kwogera ki kakati ffe
we have nze n'abakazi bana naye kankubuulire ng'ekisanja kyadde kya mukazi omu nga nfudde asula ku kabuli tekisoboka goba owera aga nti omufu taba wuwo mukwano gwo kansoke nkuwumuzeemu mukulu Tamale okimanyi gwe nti ne bw'oloota mukazi wo eyafa fe mu Baganda okoleza akabiriiti omuzimu n'ogugoba. Omulungi omulabi wa Baba TV ndine mukadde wange Tamale Mirundi mutani wa Yohana ne mole kati mola alaba mola alaba tugenda kuwummulamu katono ate tukomewo nga tugenda kwogera ne ku nsonga eya President Museveni yagambye nti nagenda kuyimbula abavubuka ba Nuupu mukulu Tamale byonna agenda kubitugamba nti omukulembeze w'eddiini yes asinga traditional leader nga Kabaka amaanyi why omuganda amala kuzaala Kabaka n'aweza abantu munnaddiini yazaala bakulu nga Bumbuzi kakati nze mange abaana balina bangi nnyo basukka ne mu 10 kati balabiridde mwemukaaba ishe n'abeetya ndina muganda wange nabudoozi tewali muwala afumbirwa nga tampise ali ngoma nti mbuliddwa embuzi ez'okulya ewaka waliwo omukwano muganda wange Majambere ali mu Kikyusa abo nanno baleeta ente waliwo omukoddomi wange Kajinya naye agenda kuleeta yawaza mukazi wa Nkima oli mukoddomi mange ye tazaala biologically azaala bakulu abaleeta ebintu papa bwajja wano Kabaka tebamulowoozaako kubanga ye ne mu Uganda naga nti agenze eggulu basigala bakola mirimu gyabwe era kituufu yes kati ffe tuzaala biologically emikwano egyaffe Baganda baffe bali biological nti benkolera emirimu emirungi bebasiima waloza myaka 10 n'alibaddewo awandibadde waggwawo n'alibadde naggwawo dda but they underestimated babuuza sente zivaawa nti mu gavumenti sirimu emyaka 10 aniko baali bagole mu gavumenti emyaka 10 akali kankubuulira Balamu yeesibye olujegere ku mugwa yalutadde mu bulago yes why ne Mao bwe yayogera nti ngenda kuyimbula opposition bona Museveni tasobola kuyimbula bantu mu kkomera naye president yakyeyogeredde mu makamu ake nkubuulidde nti yakikwogera akuwa amaanyi naye ffe abamanyi ebyobufuzi tekisoboka the president only pardons you to serve a sentence omala kukiriza nti oli girite abanupu bali redde tuvuluvu girite abasonyiwe tekisoboka bwanika teyakyogerako ne bagaana bakigaana yes Balamu yagambye nti president abavubuka bano political rhetoric Museveni asobola okugamba ti abantu bonna era ekyokola nabagamba nzakola mu State House omu emyaka 14 nebangobanga omubbi w'enkoko bangobanga bubbi wa nkoko nga balowooza ndi mwamu nja kukkiriza omukanimu gonyamwani mutange emandu abajiniamu kakati Museveni asobola okugamba nti ntadde ababodaboda bonna violating COVID rules they must go to court ne bakkiriza girite then balyoka babata pardon bwebeera kubanga president yatta boda zonna mu COVID abasirikale baziremera bazikwata ne baga nti nedda anti kyenkubuulira ti minister in charge of the presidents yali baddenga gonde bamuyita batya ali mu America bamuyita batya omusajja abeera mu United States ne president nabana bwe wali badde nti you attend Museveni's meetings every day. Museveni gives pronouncements which need illegal backing. Ngoli following Ayogedde nalaba nti biteekebwa mu nkola mu United States mu White House yali badde minister in charge of the president but they don't attend. All of the directives bazifunanga kunze kakati Museveni awa donation. Why are they piling? Ti Museveni bw'awa donation nti ngenda bazimbira essomero ono principal private secretary ayina omubuuza as Museveni Yoweri Kaguta oba president wa Uganda oba local authority kuba local authorities ziyina condition and non-conditional grants kituufu ndi Museveni ayinza okulagira babazimbira essomero awo mubuuze nti gwogenda olizimanga tebakola
bamutya olizimbanga president Yes. oba local So you government write olizimba principal private secretary must write the authority gyatonye otonye President Museveni on his visit to your district donated the school that must be financed by the district local authority through unconditional grants. naye bo babirekawo Anti ono atya Museveni ebisuubizo principal private secretary atya Museveni ebisuubizo byonna ne bigira bwe biti nibifayiringa byeyasuubiza okuva lwe yajja anti yasuubizangaani you ask him and you communicate banfiirwa nnyo Museveni yanfiirwa kakati omuko yankuba nekizunza kati bano bamuyamba ki anti kyenkubuulira nti you must ask katenti kaako mwabeera mumubeera bakyera nababuuzanga nga bazze wange mu ofiisi lunaku ki nenonye yali ku duty nemubuuza nti wamma is it true ti president bwe yali ku mukolo egimbi yadonatinga essomero tiye ask him nga myaka ebiri principal private secretary abuuzanga Museveni did you donate it as Museveni yourself government central government or local authority egenda oduzi nebipayiringa kati president ebisuubizo byonna anti alina kusooka kufuna private principal nebaliseyo bebanyolamu omuntu okukola omulimu alina okubanga ali strong like I was ng'omulimu ogwetaaga ate nga omanyi kyokola okuba abakube n'obajjawo nabakubanga nembajjawo Museveni taliddamu kufuna muntu ali brave kakati kyogamba nti no balamu bino ebyokuyimbula abavubuka byakulimba tukiyita political rhetoric first of all you must know them Museveni yagambanga nti onoyo ffe tumuyina nenalweso naga nti ne bamutta ekiro bali Museveni tayogerangako nti Museveni yakola mistake etakolebwa mukulembeze mu nsi extrajudicial nti omukubi w'ebikonde ffe twamuse nga tagenze mu kkooti ekyo kyali kibi nnyo extrajudicial oyo atuni jino genda bugenzi n'omuntu okumulinga omuyembe kwa koona the president cannot support extrajudicial. That's why nali mu meeting ne Tumukunde ne Kayanja nga babagambye nti omanyi Museveni ekyamunyeeza era obwamonita bwakubamba abadde abba amafuta n'Abasomaali semwezi ono owerungujja semwezi yali arentinga gundi ekizimbe kye muba security semwezi ne bamuyita ne bamugamba nti wayi sente z'abasika tezisulawo miliyoni z'olusambuluulu genda nazo kozi semwezi naye mugezi waliwo mu bank somu lwakuba tebakibana abantu tebali modern oyina mwokanyugamu sente zoba kikutiya kyo ne bakibala n'okirekayo akibisobolwanga kye yakola e Rubaga nga sente bazibba bano abasakizitiya ateekamu ajja 2 n'ajjamu 5 ayina omusajja gwe yakwatira ddala ng'asukamu sente bagendanga kano akati kano ke bateekaako abasakizitiya Lwanga n'amunywa Lwanga bwe yamunywa waddire Lwanga ddu sente zonna aba Centenary Bank bwe basolooza sente e Rubaga mu kyaki yazikwasa ba Centenary Bank kati bebazisolooza omanyi Centenary Bank eri e Rubaga njimanyi wali ne baziteekamu nkya ne bazibala zaabadde mmeka abasakisiya yabagoba nga yabamala amaanyi waliwo fansi yerigenyo yali amubye miliyoni 600 nenkubira Lwanga eyo kyeke enfu many people didn't know nti Lwanga yali mukwano gwange yasooka nankonda eminga naga nti omwana oyo abakuba singa nali nzaala naali muzadde kati munaye nfuna omukisa Museveni oba lwali lunaku ki oba yali afuta kwesima antuma e Rubaga gendo gyeyo ekiwandiiko kino ngendayo Lwanga mumusanga bwanvuma bulijjo nemuga nti let us sit down nokakkana natuula ne Lwanga 5 hours era nakyogeranga natuula ne Lwanga 5 hours ngenda okukizuula nga Lwanga ebimuluma biri ebi bisatu Lwanga yali talina hotline ya president nga tosobola mukubira butere naga nti ate gondi kali nosoboka yali agiyina lwaki nze sigirina lwaki sigirina nemubuuza mumusikana ne Museveni ku nsonga 10 mukkirizako mmeka titewali akuyitire ki the second point I found in Lwanga yali ayagala nnyo federo bambi kubanga yaŋŋamba nti tunuulira enamba z'amagye za njawulo ne zina commander in chief omwazi duumira naŋŋamba ekyokubiri
nti Vatican ogiraba Vatican nsi yetongodde naye eri mu Italy tebalina ttaka Vatican terina ttaka ettaka lya Italy kati Vatican yebeerawo ina bizimbe yalizinga sente zezimu naki kakati nemuganda noba okozesa example ya Buganda ne Vatican oba obudde bali tebakwatako kitundu kya Italy ne bakiwa more powers nga gwe bweyagala Buganda bagikole eno headquarters z'ekereziya ng'headquarters za UN mu America bwe ziri ekitegeeza you cannot compare the two namalanirwanga ne basekitale be n'abagoba yabagoba ne tumala 5 hours nakyogeranga ng'akyali mulamu ekyokubirwanga naŋŋamba nti obuzibu bwange ne Museveni buli bumu nti bankozesa ddiiru nenkukusa ebyokulwanyisa nembitwala mu Northern Uganda through a church organization. Somebody leaked the information to Koni. Natta abaseminari ebikumi bina. Koni yatta abaseminari ebikumi bina. Bebo beyawamba mu okulabika. N'agenda nabo. Somebody leaked the information to Koni. Luwanga told me. Fate folo okube waffe tetufa. Ankubuli. Bwobanga bebi bamuzadde okolanga ebintu ebibiri genda ku kasika akalemerawo ku luyiira omugiremu akantu nga mutoka musonseke kamuyingize munda nga akasubi ata omanyaka akasubi akekikagana okuggwawo batugamba nga wabeerawo omusotagana gituka awo kabanga kalemanjovu anti akalemanjovu ketolola bwe kati nako tukajjako eddagala n'omuti omulandira gw'omukogo kuba buli muntu tubisonseka mu bebe n'olufuno olufuno olumanyi sirulabangako ate mumugamba luheeza ffe batusonseka olufuno nga tuli babebi mu musaayi obuti obuli mu mukono guno toyinza bubala ina olufuno sente bazireeta sikola emyaka 10 bakubye nembazuuza kalu bwe zijja kakati Lwanga naŋŋamba nti babuulira Koni eyabuulira Koni wa mu gavumenti natta abaseminaari Koni killed 400 seminarians mu seminaari entono enkulu. That's how I lost the cardinalship. Bambi ebyokulwanyisa baali babitwala eggulu abaserikale babisangeyo. Koni yalya ng'okutuuka egundi okutuuka wano ku luguudo bayitawo bati ewali ddaamu wano ekafu akafu ali Bunyoro Kaluma nga walina convoys bwemutuukawo musulawo ate Koni yabbanga ebigenda mu Western Nile ng'ate eggulu byabitwala ggulu ate lwaki abantu abo balina psychology nti Escobar yazimba ewaabwe Medellin ekibuga nga mutunzi wanjaga ng'oyinza omugjayo tosobola. kakati Koni yalina ne woteeri ye nga mwetusula aba gavumenti eyiye tagikuba akubaza abalala ng'osula mu ggulu yini tunoonyeza ya Koni yakolera abakyoli and I suspect Koni is in ggulu mu kiseera kino. Why? If Koni had fled oba Bashir yamutta. Why? Muhoozi bw'alandiika eggalamba waaliwo baali bagenda okuwa operation eyo yabagikola ebyo competition zaabwe ze balina n'agirikidde ewa Koni. Nekitegeeza mu gavumenti mwalimu abalinkingira ddala ewa Koni. Obuuza afene Muhoozi document ze yasanga ewa Koni nga tezirimu baminisita nabaki abamukongratulating paka lwalijja anti kyaliwo ne Museveni was dismissed at one time ne Koni baali bakimanyi kisobola okukola okubeerawo nti asobola okukwata obuyinza. kyova olaba bayibuli yo yagamba nti ono omukazi yazaala nga mukadde Saala yazaala nga mukadde yalimirako ya Katonda. Katonda kubasa mukazi era bafaaza ambalaba nenseka owasiza omukazi wa myaka nkaaga takyakola n'abaana be mulizaala olimba tewali baana kasita emyaka giwere teri baana be balizaala eyo mwasule mutya nno bassebo ku TV nga bino byemukola bakuddemu tebajja kunzira Abaganda bakuga nti oli mugwagwa ng'abuuze waggalebe oluggi lwe lunaakwanukula naye ate balaba yensonga lwaki tubuuza kakati that's one kakati Lwanga n'anyiiga yanyiiga. That's why many people
to attack Museveni balina causes tebamulumba lwakuba bagayitano bani niringiye ekubanga Museveni niringiye bawumudde niringiye ki niringiye ina abakazi aba babiri ate teyasoma theological college niringiye no yayina ekibiina ekikola kyobana gamba kazimba temunange ebintu byobwezi bino mukyaki abasiyazi tobepankako abasiyazi bakubekerezia negalawo mu Amerika bajingira 13 nga bajingira ne batandika ojikoza akajira kanisa ya Uganda ekyaddamu okutereera lwaki ayi obusiyazi gulo manya okukwana bakabantu okubeera n'abakazi n'obusolo obutalina control bisose kati kankubuulire Christopher Senyonjo oyo nno jajjange bakumukubuulire tebamukwatako okumu accident ne mukadansa n'ensobuka baali bavaawo bagwa mu accident nga bava mu byapako ye sitaani ngaabe bakazi mugende mubuuze entebe waliwo bulaza n'omusisita baali bazungu nga balina ku Ireland gye balaga ne bakola ebyavako baali bakomawo eryato akatimba ne kakwata eryato Katonda n'akwata eryato waliyo abajulizi eyo abasajja baleeta eddiini batuukireyo akatimba ne kafumbakira eryato ne kalikwata bulaza yawuga ye n'awonawo omusisa nga buli wiikendi bagenda ne bakola ebyavako genda entebe sisita ye yafa yafira mu mazzi ne bamunoonya n'abula gonya nejja ku lukalu nekanyuka omulambo gwe mukasa yamukanyuka teyamulya kunkolerako byavako banange ebigambo nga byali biwanvu nnyo kunkolerako byavako sikolerwako byavako oba muli bazungu nete mbikolera wano genda oguza entebe omusista eyali ne bulaza ne bagwa mu nnyanja banange byaddala byaliyo kubanga n'oyo gundi yawona ono tiimu Lwanga ye yawuga n'awona naye ono bamitanga nnyo yali agenze ne muka munne abasajja baloko ate yali amanyi okuwuga abaava mu lyato ate yingini eryato nemuyira gundi oyiro nakwata omuliro abasajja bayine yali agenze ne muka munne abasajja bayine togamba nti n'abasajja basinga obwingi bagendeyo ku bizinga bw'oba ogenda okwenda yambala eddiba ly'enkima olyambala otya oliteeka mwanda weya omanyi gwe obwenzi obwo nti waliwo abakazi abalina nabulezi omumanyi lubaale akuzimbya amatafaali nofuuka nga buloka Bishop Dungu yagamba muleke okuddira amabina ne mugayita amatafaali gazimba kereziya mugayita amabina gennyini kakati bw'ova wa Lwanga oddayo wa President Museveni nakyo namukolera President n'omugamba yes nti Lwanga ayina observation but the way Museveni moves yamanyi bwe yamucontacting era bagenda okukakkana kubanga document navayo nayo ng'ali critical yavuma gavumenti kuwola musamoni n'agyogoloza kakati Museveni amukubira essimu Lwanga agamba nti abamawulire bakoze eki bampayiriza I don't know how Museveni landed on me nakusindika Lwanga yali ayina ne gyalaga naga gwe Mirundi tinkulaba bulijjo kati onaki omulimu kyemutamanyi omuntu yenna papa gwawadde omukisa abakatuliki kati nabadde ngere wabujigo mukwano gwange tukolayo babadde bandyawo naye ate gundi Lwanga lwaki baali bamutaddeko mbega waliwo faze yafwa aba SFC ne kati bwetokiraba ono kalino wamala ani yali amuzinzeeko kalino wamala abaali bamuwambye baali Banyarwanda Habyarimana bebaali bamuwambye yes balina bbalaawo wansi nga mbamanyi kakati nga waliwo Bishop Herimana yali Munyarwanda ne bamuwa obwa Bishop mu 69 nga yewa Kabaale abantu ne bagamba papa n'agaana Roma kyagambye tekikola ki tekiddibwamu kati olutalo lw'e Rwanda bwe lutandika Rwanda Archbishop wa Kigali Misango yali member Emirembi ekibiina kya Habyarimana ng'ettaka lyonna lya Kereziya the church was refusing to kichobalaba Kagame yakuba ba Bishop Samasasi
mutala bati bakyakimanyi Kagame yabatira mu yabakuba amasasi babisopo yabayoola mu kereziya tekikkiriza obisopo yekka yaziikibwa mu kereziya Kagame yakwata abantu bebatyamu nabazeeka mu kereziya Katonda wa yes Kagame ngani yali musajja sibwa kuzanyirwa ate Kagame alabika mukwano gwa karidinaali nnyo yamuwa n'emmotoka ono wamala omanyi abanyarwanda abo bwe bajja bayingira nnyo mu catholic church anti abasinga bakatoliki era nabagamba nti nagenda okuziikirako gundi ani kojja Kimbowa omukozi wa batula asinga mu Uganda nemugamba nalingeza kuziikirako musajja yamukuza kati naye nga oli abuulira asomye emmisa Ssaabakristo we namutegeerera nti weewala bwegufa tasobola ganti bwetufa bwegufa omunyarwanda first generation tategeera Luganda Gasumba alutegeera tagwa you cannot understand anti Kasumba yazaalibwa wano amanyi byonna ebyawa that's the problem of Banyarwanda oli eyasooka agamba bwegufa temuli kakati babakalamoja tebalina h Abaganda tebalina R ffe tetulina R tetulina R ate nga mu gulama yaffe miru egenda R egenda na I yes CU yes gulama yaffe bwete bwere Mirundi tetukozesa ra tetukozesa la anti mukimuliko ekibi Mirundi olwokuba ku M kuliko I eneddako ebeera R butereevu Tubula my name confuses people. Naye anti ebula bwe kirina mu gulama y'Oluganda China kuba R. ezo nazo kulemberwa R.